nga 12 Ogwokutaano 2013 Ssaabasajja Kabaka Sseggwanga Ronald Muwenda Mutebi owookubiri yasiima n'akwasa Charles Peter Damula okumulamulirako Obuganda. Kati nno leero nga 12 Ogwokutaano 2024 giweze emyaka 11 ng'akyagikutte era agikuumye bulungi. Nga sinnakusoosootera mboozi y'emyaka 11 gino egya Katikkiro Mayiga ku Ddamula, weefumiitirize lwaki ekitiibwa ky'Obwakatikkiro kiwulikise ennyo ku mulembe gw'Oweekitiibwa Mayiga. Tuula, kalira, nkunyumize. Mu mboozi eno twetoolooledde nnyo ku mwaka guno ogw'e11 gwawezezza leero. Enteekateeka ya Mmwanyi Terimba ng'eno ye yagitandikawo, agamba musanyufu nti abantu bongedde okulima emmwanyi. Abantu bagamba kunyiikira bazirime, bw'ofuna terekako ekitundu kize mu mmwanyi ate endala labirira amakaago. Katikkiro azze yeesitula n'atuuka mu bantu ba Ssaabasajja okulaba engeri emmwanyi gye zitambudde ate n'okunnyikiza enteekateeka. Nga 23 omwezi oguwedde ogwa Apuli yabiteekamu engatto wadde nga yayambala mageetisi ng'era omulimi, n'ayolekera essaza Butambala. Oluvannyuma lw'okulambula abalimi, yayogerako eri abantu abaakuŋŋaanira ku kisaawe e Gombe. Kinkoze bulungi nti wano wensookedde omukyala yenannyini nnimiro, omwami bali wamu, ekibiina eky'obwegassi nakyo weekiri, obubonero bulaga nti Butambala atambula dda ku ntikko. Amasiro g'e Kasubi n'enteekateeka z'okugazzaawo ziri mu jjiya ya waggulu, era Katikkiro agalambudde enfunda eziwera. Ozimba ennyumba nazino ennyumba eza bulijjo okusitula ekisenge kyangu, naye okuwunda kubanga ayingira wano mu Butikkiro bino byalaba ye tamanyi buzibu bwe twayitamu kubituusa wano, naye bino ebyokungulu byalaba. Kale kyetuliko naye twagala gaggulawo mu bbanga lya kumpi omulimu tugumaze, naye nze bannange mbagamba nti engeri gye tututte obudde tuleme kubuguutana. Katikkiro era yakyazizza abakungu okuva mu bukulembeze bw'ennono obwa Eswatini n'omulangira w'e Duuku. Katikkiro agamba nti kino nakyo kyongedde okutunda ekifaananyi kya Buganda mu nsi yonna. N'enkolagana nnungi n'Obwakabaka obulala ebweru ate na wano munda mu Uganda, era twagala okubunyweza kubanga buli omu ayigira ku munne, abo bonna bwe tubasisinkana tubaako bye tubayigako, nsuubira nabo balina bye batuyigako, naye ng'enkolagana y'amaanyi. Mu byobulamu, Mayiga yeenyumiririza mu ky'okuba nti mu lutalo lw'okulwanyisa okusaasaana kwa Mukenenya nga lukulembeddwamu Ssaabasajja, abantu bawulirizza eddoboozi eriva embuga. Kabaka ayamba buyambi bantu, ayamba mmwe kubakubiriza mwekuume Mukenenya aleme kubakwata, naye nga mirimu egyo gya gavumenti. Enteekateeka gye tulina ey'ebyobulamu, okutwaliza awamu, kukubiriza bantu kwettanira, tugambe ensonga eziba zanjuddwa gavumenti, oba kugema baana ntubakubiriza, oba genda kwekebeza Mukenenya ntukibagamba. Ku nkolagana ya Buganda ne gavumenti eya wakati, Katikkiro ategeezezza nti bawuliziganya buli we baagalidde. Gavumenti ekyamazima ebintu yabikomyawo, embuga ez'amagombolola n'ez'amasaza yazizza. Kati okusoomoozebwa kwe tulina be abaliko okutusasula, gavumenti yabizza. President yennyini, President Rais mwenyewe aliweka mkono yake, President yateekako omukono gwe ye gwennyini. Kaakati naye bano abaliko era bassaabawolereza ba gavumenti emirundi mingi babadde babalambika, naye ebintu mu gavumenti oluusi bitambula mpola. Nze kye mmaze okulaba, ojja obuuza omuntu abanja gavumenti olimanya ebya gavumenti bwe bitambula. Ono atubuulidde n'ebimusoomoozezza byasanze. Ekikyannemye Federo tennavaayo, kyekyenkukunala ky'oyinza okwogera, naye si bunafu bwange kubanga Federo kitegeeza kugabana buyinza, tekitegeeza kirala kyonna. Era ensi nnyingi ezirina Federo, nawana Ethiopia bagirina, ne Nigeria bagirina, ne Switzerland akasi akatono kalina Federo, ne America ensenene erina Federo, ne Germany erina Federo. N'abantu bagisaba naye ab'obuyinza ne bagiremera. Si bunafu bwange kubanga singa byali byangu n'abankulembera bandibadde bagijjeeyo.
ku ky'obulamu bwa Ssaabasajja nga kw'otadde n'abantu ababuuza wa gye yadda. Katikkiro yasinziira mu lukiiko olwatuula nga Mukaaga Maayi n'abaanukula. Ssaabasajja ajja kudda ng'abasawo naye yennyini nga bamatidde nti essaku atuuse mu bujjanjabi lisaanidde akomewo. Ono era yasinziira mu lukiiko luno ne yennyamira engeri ebitundu ebivaamu omusolo omungi ate bwe kituuka ku ngabanya ya keeki y'eggwanga ne biweebwa katono. Disitulikiti ezisinga okuwa omusolo mu Uganda ziri 3: Kampala, Wakiso ne Mukono, okusinziira ku bibalo ebya URA byennyini. Naye enguudo ezisinga okuba embi mu Uganda yonna ziri Kampala, ziri Wakiso, ziri Mukono. Nze ekyo kyannema okutegeera okusinziira ku bibalo ebya URA byennyini. Naye enguudo ezisinga okuba embi mu Uganda yonna ziri Kampala, ziri Wakiso, ziri Mukono. Nze ekyo kyannema okutegeera. Ntambuddeko nagenda e Karamojja, mbadde e Bunyoro, mbadde Mwankole, mbadde wa yonna enguudo kawerette. Awamu ovuga n'omala essaawa ennamba tonalaba mmotoka wadde n'emu. Essaawa ewera nga tolabye wadde emmotoka n'emu. Oluguudo kawerette. N'olyoka ojja wano ennakawuka. Ebyo bye bireeta emberebezi ne biremesa abantu okuwa omusolo. Enkuza y'abaana Katikkiro nayo tagibuusizza maaso, n'alabula abazadde abakuzizza abaana n'ekyejo. Omwana n'ajjira mu Namunkanga, abaana mubakola ekyejo. Omuganda agamba nti omwana bw'otamukaabya mu buto akukaabya mu bukadde. Bajjajjaffe omwana omuteeka otya mu Namunkanga nti bino byakwejjala byesimanya biki, n'emmotoka ezisinga okuba ez'ebbeeyi emmotoka egula akawumbi kalamba. Obwakabaka buli ku mwanjo nnyo mu kukuuma n'okutaasa obutonde bw'ensi, era Katikkiro azzaawo obubaka ku nsonga eno. Abeeyita ba musigansimbi ani yabagamba nti ebyamaguzi biva mu ntobazi mukka, nti bw'okola obutebe obw'amasanda bufuluma ng'oli mu lutobazi. Tuvumirira enkola eyo. Katikkiro bwe tumubuuzizza kiki ky'atalyerabira mu bulamu ebbanga ly'amaze ng'akutte Ddamula, ayanukudde bw'ati. Kye sisobola kwerabira nti naliko Katikkiro wa Buganda. Kubanga Buganda eno kasookedde ebaawo yakafuna ba Katikkiro ndowooza oba bali bameka oba balinga 6 oba 7. Okubanga oli mu kwabo ekyo si kyakuzannya. Emboozi ya Katikkiro Mayiga ey'emyaka 11 ng'akutte Ddamula byakuze n'obubaka bwazengawa ne bw'onyumya otatosobola kubimalayo lumu. Nzikiriza ku mulundi guno nkomaawo anti n'ebiwooma biggwa byokya. Nze Andrew Sebbira, Emmengo mu Kampala.